Ono abadde andagirira, waliwo abadde andagirira. Nabadde bamuwadde wane naye ekitanda. Okuleka kali akaseruke ono omulala ono. Ye bannange, bakyali baffe mwenna, oyo gwe mulaba bamuyita Obicho Boni, musajja family man. Bakamuta okuva mu nkambi y'amagye, era essaawa eno wenjogerera tuli mu ddwaliro, era tuzze munnange naffe tumubeereremu wadde embeera mbi nga bwe mulaba bwe bayitamu. Baamukuba ekyenda ne kyesiba, ekyenda ne kyesiba. Wenjogerera kati afuuyisa musaayi. Musajja alina abaana, talina musango gwe yazza, talinamu kasente kubanga baali bamusiba. Era yenna abeera asobodde munnange amuyambe. It's my first time okukola live, nze mbadde sikolangako live oba ya buyambi bwonna, naye munnange omusajja ono abadde atukwatako nnyo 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 nnyo. Omusajja ono waliwo ng'ozeeko emabega mukulu we, back in the days nga tetunaba na kuyingira mu mbeera za bukulembeze, mukulu we nategedde na luvannyuma nga bankubidde, mama we nga nkubidde nti yatuyambangako, era edda yanyambangako nze personally ng'omuntu. Kakati omwami ono Bicho Bone yabadde akanika emmotoka y'omukulembeze n'emmotoka zonna ezibeera zifunye obuzibu ku convoy, era abadde kitalya yakavaayo, naye ng'abadde si kitalya mu kkomera ne banne mu woodi, wabula abadde nga ye mu ddwaliro. Baamukuba, essaawa eno afuuyisa musaayi. Mwana, era embeera nga bw'ogiraba, afuuyisa musaayi, alina ekintu ekyesibye mbooza ekyenda. Oyo gwe mulaba ye mukyala we. Nyaba, osobola obabulira ku mannya go? Mulina abaana bameka ne Bone? Bani baliwa essaawa eno? Okay. Naye bamukuba nakusiba n'omusulo ogutwala omusaayi ku nsigo. Kaakati ndowooza abantu baagala kusindikirako Bone ku buyambi, era busobodde. Bannaye, tweyanza nnyo, era manye ebintu bino ebya live ebimu si bigenda nnyo. Ndowooza enamba kangisome busomi, enabanguyira ndowooza, kubanga mbeera nina okubawa accountability ku buli ki ekibaddewo. Oluusi tuyinza okumuwa eddagala naye ng'ate yeetaaga okulya. Oluusi tuyinza okumuwa eddagala oba okumusasuliriza eddwaliro, naye ng'ate oluusi ekaba mubanja, kubanga n'abaana essaawa eno omukyala yankubirako ku ssimu n'aŋŋamba babadde bamulemerera nga batwala wa jjajja. Jjajja n'ankubirako, jjajja w'abaana, maama wa Bone, n'agamba nti naye wadde bazzukulu be, naye munnange embeera egaanye, ate ng'era naye akaabira mwana we. Ndowooza kambasomere enamba. Enamba eri 0703 428596, 0703 428596. Simanyi oba nyinza okugibawandiikira wano, kangezeeko wano ndabe. Yeah. Enamba yiyo ngibateereddemu. Kaakati buli abeera asobodde okuyamba ku Bone, Bone agenda kyensiza omwagalako nti wadde ali mu mbeera mbi naye teyerabidde mukulembeze we era tamuvuddeemu. Naffe kyova olaba tuzze okukubeereramu Bone. Njagala okusooka okutwala omukisa guno okwebaza, weebale kwagala nsi yo. Tewali kirala ky'oyinza kukola mu nsi muno okuggyako okwagala ensi yo. Ne bw'oyagala ennyo abaana bo naye ng'ensi gy'olimu si ntebenkevu, abaana tebalisobola kufuna mirembe, era ojja baleka ne k'oli b'obakoleredde abalyake bajje bakabatwaleko. Kaakati bannange, mbadde nsaba Bone asooke asooke abanyumizeemu kasitoore ke nga bwe kali. Bone embeera gy'olimu banyumize nga na buli kimu bwe kibadde kitambula. Basajja bankuba nnyo, bansamba nga bankuba bannanga, lwaki nkanika emmotoka ya Kyagulanyi, lwaki we bagikuba amasasi nziramu ne ngikanika mangu nensobola okuddamu ottambula, era lwaki ogwamakanika siguvaamu nenzirayo mu kyalo nennima vanilla, nga bye bankuba baŋŋamba paka obukosefu buno bwendimu. Wakosebwa mu ngeri ki? Bansamba muno mu lubuto mwonna. Bwe baali bankwata bansamba nnyo ne mbabuuza munkwatira ki nga sirina musango, kuba nali simanyi kinkwatisa. Ne bantwala mu balakisi e Kasajjagirwa. Bwe nava eyo, jjukira ndi mulwadde, bantwala butwazi Kitala. Bwe navudde eyo paka wano n'embeera mbi. Kaakati abasawo bagambye batya? Kubanga zino scan ze ndaba sigala nga obannyonnyola emboozi yonna nga bwebadde ne mu kkomera, buli kimu ky'oyiseemu. Embeera gye mpiseemu okutwaliza wamu tebadde nnungi. Entulugunya gye babadde bantulugunya mbadde sirira. Kooti y'e Masaka? Kooti y'e Masaka yampa beyiro, naye abasajja ne bagaana owuliriza obulumi bwendimu n'obulwadde bwange, paka ne bantwala ate mu kooti y'amagye ne bansindika ekitali. Naye nze atali w'amagye, atali waakyo, nsitwala otya mu kooti y'amagye, era onsibira otya mu balakisi y'amagye? Jjukira nina obulumi, ndi mulwadde, naye ebyo byonna tebabifaako paka ne bantwala eyo. Naye paka Katonda yeyayambye paka kati wendiwo. Kati buzibu ki obulala bw'olina Bone ng'ogyeko obulwadde? Wangi? Obuzibu bwe nnina ndowooza bwawaka eyo, mpozi n'amasimu. Jjukira essimu zaffe baazitwala, era wendi wano sirina ssimu, sirina ssimu yonna, sirina muntu kwayinza kunnoonyeza kwonna. Essimu yo nayo baagitwala? Essimu baagitwala ne supanda zonna ne bazitwala, era baabisigaza biri eyo mu balakisi. Bangambye ate babatadde era babadde baagala Wangi? Landlord yatubanja, batufulumya mu nnyumba, tulina wetutandikira kuba ebbanga lyamazeeyo ddene. Ekitegeeza Bone we yakuleka obeera soli kati? Si wendi. Kati obeerawa? Mbeera brother we. Brother wa Bone? Kuba ne kati naye gyabe, naye gye yatuukidde, yatuukidde eggulo, era gye twasinzidde okufuna embeera ey'obujjanjabi, ate nga n'obujjanjabi era tebiriiwo, yeetaaga okulya, yeetaaga okunywa, ebitaliiwo. Bubaka ki bwoyinza okuwa ensi Ensi obubaka bwe nnyinza ogiwa ebeere ngumu n'abannayuganda babeere bagumu. Ffe tetunnaggwamu maanyi, tujja sigala tulwana paka okununula eggwanga. Batugezezzaako tutiisatiisa ebyo byonna kuba engeri gy'ogamba omuntu nti lwaki okanikira gundi ng'ate omulimu gwe olwedda oli makanika, oli n'akukuba ng'akulanga okukanika. Gwe otali nti okanikira ba Nuupu bokka, buli omu omukanikira. Jjukira makanika oba nga musawo oba tososola, naye n'okuba omuntu ng'omulanga okukanika, just okukanika obukanisi. Kati baagala nve mukanika ng'ende nnyingire bubbi, ng'ende nnoonye mulimu ky'omulala. Buzibu bwa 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 kufuka mazzi gokka, kufuka musaayi bwobwoka bwolina oba olina N'obuzibu obulala bwe nina, sifuluma, ekyenda kyesiba. Eh. Eh. Sifuluma. Eh. Kaninde banjijanjabeko ndabe ekinaabeera. Naye nga enzijanjaba okuva watuuse wano olina wafunyeko ku njawulo? Sinabafunako njawulo yonna kozi bwe bankubye painkiller awo obulumi bwo bugenze bukendeeramu, ekyo kyokka, sinalabawo kirala kyonna. Yeno musawo ba ba ate buzibu ki wafunye? Bannange, abantu bangi, naye nga ensi buli kimu tukibatuusaako nga bwe kirina okubeera, naye nga ffe tuli bagumu, tewali kitaggwa. Mwebale obuyambi bwammwe bwonna. Tukkiriza nti Mukama eyawangula Goliyaasi, era naffe Dawudi waffe ajja mulwanguza. Ah, ndowooza bannange ngenda kusooka mbeerekereze njogereko ne Bone mu buntu, era obubaka bwonna obeera bumutuuseeko. Ah, nja kuba mbumutuusaako era mujja kuba mufuna feedback eraga buli omu n'erinnya lye. Kyemmanyi esimu ebezza ereeta amannya busobole okumuyamba munnange, naye nga tusaba Mukama abatukuumire, mubeere bulungi, naffe musigale nga mutusabira, ne bannaffe abakyali mu kkomera tubasabira, Nubian ne banno, Mukama ayongere obbagumya. Ne Uganda mwenna temuggwamu ssuubi, temuggwamu ssuubi, kijja kuggwa, kijja kuggwa. Ye bannange, Mukama abankuumire. Ndowooza tunaddamu edda, naye nga buli omu kyasobodde okuyamba Bone, oba siringi 1,000 oba mmeka, zibeera zisobola okuyamba obulamu bwe, kubanga bwe lubeera 1,000 ne lubeera abantu 10, gubeera 10,000, abeera asobola omuguliramu ekicupa kya juice mukyala we, oba 5,000 gubeera gusobola okugulira abaana ekyokulya ewaka, oba gusobola okwongerako ku bill y'eddwaliro, oba bwe tuba tufunye omukisa ne tufuna ez'eddwaliro, kubanga batusuubiza nti enkya bagenda kujja wano. Naye tubadde twagala nze nga nze osobole okufuna ku buyambi oluusi obweka, abaana baabo bagenda kuddamu okusoma, naawe osigale nga wenyumiriza mu nsi yo, renti osobole ogisasula. Tukoleko, tweyambeko kye tweyambye. Mukama abankuumire.